gera nti ono bamukabasanya ono tebamukabasanya naye nga namwe bwennyini mukimanyi ze kiyubajena era nga nasomera ku ssettendekero ery'abaisiraamu ekibuli the Islamic University in Uganda era nga nange ndi omu ku baloya abato weewaawo twekubidde omulanga nga ffe baloya abato naddala kati nga omwami watubuuzizza ku nsonga yokka basanya abakyala we bakolera We shall be in a very there's going to be equality in practice, especially when it comes to the females. They talked about the issue of tula munyonyo mu mwezi gwa December to a young lawyer is a person that has practiced for 1 to 5 years according to the description of the Uganda Law Society as in Uganda. That is our membership. Thank you for see. To a young lawyer is a person that has practiced for 1 to 5 years according to the description of the Uganda Law Society. Tula munyonyo mu mwezi gwa December tuzi lawyer Arthur S. Valiruno kya mukisanyo okubanga nze ngo omuntu negatira mu Young Lawyers Network era kya mukisanyo nyinyi ddala no abanange nsonga nyingi bazikonyeko lwaki twagala okuba mu buweereza n'okukunganira wamu atira ne tubanga tutegeeza ne bannamateeka abalala bonna ne bo babatu ne babakulu okubanga balaba ensonga ze tuli mu kwogerako ne babanga nno batuwegattako kubanga kye tukola okiraba nti kyagala kuyamba society eri wansi lwaki ndowooza bwe ntyo kubanga sijja kuddiramu ddala bannange bapulida bye boogedde naye ebimu ŋŋenda biyita kungulu bwe nti society yaffe eri mu kaseera akazibu ak'enguzi lawyer akola kintu kinene nnyo mu society bwabanga ateeketeekeddwa bulungi ng'embeera mwakolera zitambula bulungi unno tulowooza nti aba ajja kukola n'obwesimbu kizibu nnyo omuntu okukola n'obwesimbu nga akolera mu mbeera enzito oba embeera enzibu nga bannange bwe babannyonnyodde nti balooya abato tebaweereddwa mukisa we bafuna zi maternity tebasasulwa nga bali ku leave n'ebintu ebirala ebisoomooza tutunuulidde ensonga era ey'okumala LDC omuntu ng'agenda okukola enrollment n'amala ebbanga awo eribali muweereddwa ne tulowooza nti ate LDC webeeyina empapula ze ng'ali authentic nga bamuekizamininze nga muntu mulungi yandiyiseewo buki buyisi ekyo nno tukireeta wano wonna asoma abamu ku bawandiisi abatunuulira amateeka okuweereza amateeka mu bulungi ne mu bwenkanya ne mu bwakatonda omusajja omu bamuyita Michael Shutt agamba mu katabo ke kebayita Redeeming Law n'agamba nti omuntu bw'omuteekako competition ennyingi era naye munnamateeka n'oteekawo eno criteria n'oteekawo endala n'oteekawo endala kitegeeza omutwe gwe ogw'overwhelminga omuntu gwe wandifunye nga looya omutuufu ofuna looya mufere because akooye nnyo omuoverwhelming ennyo kikyentegeeza nti tulabe emitendera egyo wawe gikoma tulabe nti looya ono tanyigirizibwa nnyo bwabanga natuusa obuweereza ensonga endala gye ntunulako etateekeddwa kwenyikiza bantu mitima y'ey'okuba nti w'otunula mu bitabo bya Kristu oba Bayibuli ojja kutunulira ku Exodus chapter 18 verse 18 ojja kulaba nga Sezaala wa Moses amugamba nti mwana wange wonaba ow'obuweereza ng'olamula banno ojja kuweyalinga out ojja kukoowa ng'okikola wekka kakati nno naffe aba Young Lawyers Network twagadde tweyongere ku bitongole eby'enjawulo kubanga olwedde biri mu kuweereza naye obuweereza tebukoma nga bwe yamugamba nti ojja kukoowa naye oteekeddwa okulonda abasajja abatalya nguzi abasajja abalungi abasajja abalina karakita ennungi mu society bakwegatteko Moses olyoke oweereze banno obalamule bulungi naffe nno tutunula nga mu kukuŋŋaana okwawamu twegattidde wamu twongere kuoledde ebibiina ebiriwo n'ebinajja n'ebiribaawo y'ensonga lwaki mwannyina za kinokoddeko nti tekirimu bya bufuzi wabula okuweereza nnyongero kinogaanya nti tuli mu kaseera akazibu ng'ensi yaffe ebigambo by'enguzi tebiva ku TV so sigamba nti njogera ku nguzi ndi mu kulaga nti looya ono bwe tutamuteekateeka bulungi ng'ate musaale nnyo mu society yaffe eno kubanga balooya bakola mu bifo bingi nnyo twagala tube ne balooya abateredde balooya be tuyinza okwesiga balooya be tuyinza okutambula nabo ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe tutunuulira eggwanga
nga tuteke duo kwa gali guanga la fe. Datu communicatinga o kwa gala ANC ya fe. Ede yuli banja litulina, ate dangaba Young Lawyers Network, tuongero kukwa isedoboze ya wamo kusige banja, okutu somu langa guo kwa gala, na generally munsi, ate dani mu fraternity ya fe nga baloya. So baloya abali senior ekigambo Young Lawyers zino nacho nyongero chitaputa ntite chitegeza butegeza muto mu myaka ayinzo okubera nga lawyer nga yakayingira amateeka naye nga mukulu ate mu myaka naye era naye tukungana naye ne tutunulira nga tugamba kubonna bekikwata konti loyo no bwabange embera mwakolera emisolo egiyina okusasulibwa NSSF. Yeah, NSSF. NSSF. Nga taweereddwayo ogendo laba nti womunyigiriza tetugenda funa muntu mulungi naye nga tuli kusala empenda n'entoto okulaba nti tuteekateeka eggwanga tekikoma mu mateeka ekintu kino kye tukola leero mu Young Lawyers Network twagala kisale kiyambe ensi eyawamu woba ofunye lawyer gwe client obenga ofunye lawyer ow'omutindo obenga ofunye lawyer owe ensonga mu bufu obwo azeze ensonga zange neanza nyo neanzege give me my Luganda will not Luganda but fenga abachala profession ya the legal profession che unyisanyo ntate fabandi badde tukuma amateeka fa abagamenya mna eno wozala toli shiwa ntobona akoma omulivo manyi the log amateeka gakwemya emyeze 3 toli shiwa nte emyeze 3 wokoma omulimu gonagusangawo nze nga mama Cha mkisanyo nti nze jenali nkwelela mnaye bafanga ko naye kuba kyala abalala bwozala you not sure nti onakoma obo mulimu guno ogusangawo atenga legally oli entitled okusangawo mulimu gu ate baina nokusasula ngo oli mulivu so chewonyisanyo nti 95% of the female lawyers bazala ate one bakomawo emilimu gyabwe tebagisangawo in fact abamu bwofuna olubuto kikoma kwecho cause of course, olubuto lujja ne challenges zimu na zimu nga you don't know what is happening the next mood swings and what. Mchifo chokuyamba kwa atene novela kwa kumulimu gwa until paka nga miezi mwenda. Ate mnayo mulimu gwa olumu togusanga. Oh, then, you know, in one way or the other. Then wali yonensu ngendala ya sexual harassment. Simanyi webajita mu Luganda. Sexual harassment. Ah, bachogedde sija chidamu. Muna eno in our fraternity, chija kwe unisanyo na yate, chidi nyo sexual harassment. Most of the young girls are not being paid for what they can bring to the table. They are being paid with their bodies. So it's one thing to be beautiful and it's another thing to have the brains. In the profession, they don't consider it. In most, I'm not saying that every chidi yobri wamu. Naate munaye abawala they are being sexually harassed. They are not paid for their work. Naate babasasula okubanga bebakane ba senior lawyer. Kino nje kyogera. Senior lawyers are sleeping with the young lawyers to pay them not because they have something to bring to the table. So chovola abafenga Young Lawyers Network tuze ne twegatta kubami bano with the females ne tugamba. It's high time abachala. It's high time they also considered us. They paid us for our brains and they do not take that opportunity to use our bodies. Okay, I wanted to bana ne babanga nabo basobola okuganira okufuna mu scholarship sezo. Ekirala kyo kye tutunuulidde ngaba Young Lawyers kwe kukuuma ekitiibwa ky'abakyala. Abakyala bano abali eno emabega bonna tebajja kuwulira bulungi ng'okumuwa omulimu omala mugamba abiikula ebisambi. Twetaaga obawe emirimu ng'osinziira ku bwongo bwabwe n'obusobozi bwabwe. So echo nacho Uganda Law Society tujisiza ddala kuninga eberenge evayo ne police number ku sexual harassment eveyo ne police number ku wages oba engeri ba lawyer je batekeddwa okusasulwamu eveyo ne police Uganda Law Society ekibiina mwe tugwa kyogere ne law council kyogere ne LDC fefeka mu Africa ndozo ba mu East Africa otumala LDC ate n'omala omwaka mulamba nga tonaba ku enrollinga universities ezisinga e Kenya e Tanzania ne wano juzi buliwo e Juba bwe baba bamaze okusoma last stage yabwe benrollinga n'empapula zaabwe so kati fellow council ekyusemu etteeka Uganda Law Society to advocating lefenga banamateeka abato nti omuntu bwaba ayise ebigezo biri eby LDC
ate full stop eno wano jatata de konga applyinga ku law society ku law council te mukugira but enrolling kubo mwana ajane yerabira mu just late mu nebagagwe te wise mateka echo kibaletera mental health omwana nabanga tacha kisobola na kwekirilizamu na atenga yamalira dala LDC ensonge esemba yo feje tuloza anti banamateka batekeddwa okufiibwako yensonga jetugamba law society eberenga esaba law council eve mu analog edde mu digital emirembe gichuse tewali nsonga ku lwaki tukya simba line okubeera mu enrollment omuntu akolera US omuntu akolera Bungereza ngo omugamba akomewe Uganda asimbe line a enrolling omwana bwaba amaze LDC nga bamuwadde empapula ze nga a generating ze PRN ku URA asasudde emisolo egyo ateke butesi mu system ndoza mu biraba URSB bwekola mu biraba immigration bwekola lo society ne lo kanso bazimbe system nti omwana asobola okuteeka ye erinnya lye ne enrolling nga tewetaaga kusimba line ekisemberayo ddala kyetubategeeza abamu baadde batandise okubyogera eyo nti tuzze tuli kibiina tugenda kweyawula ku lo society tukole ekibiina ekya government yetutaddemu center aa kino ekibiina tekirimu bya bufuzi kino ekibiina tekirina kala yonna abamu abambadde red mubalaba abalala bambadde yellow abalala bambadde blue fenna tuli kyekimu nga ba lawyer abanuupu wano mwebali aba FDC mwebali aba NRM mwebali aba jema naba luchamza aba progressive party nabo mwebali wano so naba PLU nabo mwebali so kino ekibiina kigatta buli aliyeyo ng'owulira ng'oli munamateeka omuto oyisiddwa bubi tuina platform, tuina systems za famoso olo crazinga comment yo, na tujituwala. Nja kusabe chibina echa abalamuzi. Chichusemu. Buolanga anti oyagala magistrate grade 1. Na hati nga tuona teleza vya enrollment. Ogenda kuchira abantu omwana amaze LDC. Aja kumala omwaka mulamba anonya mpapula za enrollment. Na hati buolanga anti oyagala abalamuzi bato. Akuvira dala ku LDC atotaddewo kali kagapo nti aina okubanga ali enrolled ekyo kiba tekikwatagana eye enkola nayo bagikyuseemu emirimu gy'aba young lawyers musamarenge era maliriza tusaba government yetu considering ngaba young lawyers emirimu mu bitongole bya government wabeerewo emirimu ngaba young lawyers baganti okuva ku mwaka gumu paka ku myaka nga ebiri ebyo batutera konti myaka etano experience tatujifunira mu byenda batuterewo onti kuva ku mwaka gumu paka ku myaka ebiri ne government ejja nesaba experience ya myaka etano ne tukompitinga n'abantu ab'emyaka abiri ku kifo ky'ekimu era mu biraba mu ba magistrate abato ojja sanganga n'abantu ab'emyaka abiri nabo basaba kuba balamuzi bato sejo tekirina ekyo kitukosa nnyo tugea kuitu olukungana lwaba young lawyers bonna okuvira dala ku university muulidde Council Tony warambise ensonga ezisose I'm called Rachel Ayibale from Crimson Associated Advocates. Kakati, the reason why we have this Young Lawyers Network, probably someone would ask what is Young Lawyers Network and why do we have the Young Lawyers Network? It's not anything new, it's not out of the blue. Other jurisdictions like Kenya, like Tanzania have had it, and it's specifically aiming at young lawyers. So Kenya has had the Young Lawyers, the Young Bar Association. So that means in Uganda it's something new, and it's not something that has been up there. Like they've said, there have been other associations, except the one that was uniting all the young lawyers, despite of maybe religion, the sex, and everything. It's basically for young lawyers. So. And the objectives of this association is basically for young lawyers and developing their profession. It's developing the profession. It's also going to have mentorship programs, which are going to be mentoring the networks with experienced mentors. Of course, North Naima senior lawyers. The senior lawyers are going to also be part of the association so that they can mentor the young lawyers. You're coming out of law school. You don't even know how to handle a client. And this association, its major thing is to make sure that some of the young lawyers who are coming in the profession have a mentorship, are mentored. In simple terms, they have older senior lawyers.
Then another thing, it's also going to look at advocacy and representation. The young lawyers, the rights of the interests of the young lawyers with the border legal community and interactions with the government bodies, and even like my colleague Counsel Tony said. So, and many other benefits. If you go to our Twitter channels and everything, you're going to see the benefits of this, of the Young Lawyers Network. And to add more on what they said, maybe there are some things that as female lawyers, we've not been getting. You go for maternity.